Olutalo lubaluseewo kakundiri nga noluvudde olw'emmundu n'akazindaalo. Gavumenti ewanda muliro ku luyimba lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu olupya oluzuganya President Museveni. Oluyimba runo bw'oluwulira era bw'olutunuulira n'otegeera biki ebigenda mu maaso mu luyimba runo, ekyamazima ddala Robert Kyagulanyi Ssentamu yalaze ebintu eby'enjawulo, oboolyawo nga nawe n'oba gavumenti tosobola kukakiza oluyimba runo okuyita ku mikutu egy'empuliziganya egiwulirwako mu ggwanga. Oluyimba runo lugenda bwe luti: nzize kusomera musaba. Ekigambo musaba ekyo agamba nti kigambo kya Luswayiri era kitegeeza musanvu, nti azze kusomera musaba musanvu n'obusajja bwe. Ensi n'ogifuula ekyobugagga kyo, n'ogifuula ekiraalo kyo, obugagga bw'ensi bwonna n'obusalako. Wuliriza, mu bugabana gwe n'abafamire yo, nze ndabadde ekigoloobya juuzi gye basima amafuta, naye nga obwavu bungi wabateekako emmundu. Bonna n'obagamba nti mmwe gano mafuta gange. Bye bimu ku bigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu by'ateeka mu luyimba. Bwe twogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye mukulembeze w'ekibiina kya National Platform, ye principal. Era oluyimba runo olupya lugenda mu maaso n'okuba nate nga lutalaga ku mikutu egy'enjawulo. Oluyimba runo lugamba nti ogenda olwogeza abantu obwama ensangi zino. Oluyimba runo lulumba n'okuba nate obukulembeze obuliwo kati mu Uganda. Wuliriza kakati nno balese ebikambwe ku luyimba runo. Oluyimba lwa ddakiika 5 n'obutikitiki 46 mu nnaku bbiri zokka. Bobiwine nga amaze okulwanika ku mikutu gye mugatta bantu gamba nga YouTube kwawulirira sima media lwabadde lumaze naddala okubanga lulangirirwa era nga okulagirwa ennyimba lwabadde lwakalabibwa abantu 17,000. Mulukaga mwemu wabulanga n'okutuusa kati lukyatambulira ku speed eyekika ekya waggulu. Abantu abalala bakyaluwanyisiganya sako n'okulwereza ku masimu n'emikutu egy'enjawulo. Abamu balufudde ddane ringitoni ez'amasimu gaabwe. Bwe bwazibidde ku lunaku olwa Mmande nga lwe luyimba olukyasinze okuwulizibwa abayivu n'abatali bayivu ku mikutu egy'enjawulo okuli Twitter, ekyokubeera nga Bobiwine y'omu ku bavuganya ku bwa president mu kalulu akakaggwanga ennaku z'omwezi 14 January omwaka 2011, era nga kyo kitunze oluyimba lw'ennyo mu mawanga ag'ebweru omuli n'ag'abazungu abatamanyi Luganda, naye nga bawulira ekidongo n'ebifaananyi ebimu eby'enjawulo ebizze birabibwako naddala ku luyimba n'ebiri mu luyimba runo. Kyagulanyi Ssentamu mu luyimba runo yakozeseza amagezi ag'ekika ekya waggulu, nti yabadde aluteeka mu nnimi ez'enjawulo ziri bbiri. Olulimi olusinga lwe lulimi olusinga okuwulirwa bannayuganda nga lwe Luganda. Olulimi olw'okubiri yabadde abiddamu oyinza okukiyita lower third nga aluvuunula mu Luzungu, era ekyo nakyo kifudde oluyimba runo okusaasaana, nti nga byayimba mu lulimi Oluganda abiza mu lulimi Oluzungu. Bobiwine ayogedde ku luyimba. Bobiwine yagambye nti bino nno bya ono bwino ensonga ze twogerako naddala zino. Agamba nti oluyimba runo yalukubiye okuva ku ntobo y'omutima gwe nga aluweereza President Museveni obutereevu entebe mu ntebe, nti kubanga akimanyi nti alina okugenda okusinziira ku biriwo mu ggwanga. Ani agamba Robert Kyagulanyi Ssentamu? Yagambye Kyagulanyi nti okuwamba kw'abantu mu motoka eza drone ezifaanana nga zipanda gaali uwa Milton Obote byonna biraga nti Museveni yandibanga ddala ebintu ebigenda maaso byaddamu. Oluyimba runo lwefaananyirizaako n'olwa Ronald Mayinja eyayimba bizzeemu, kubanga y'ensonga y'emu yali ayimba ku bintu ebyaliwo. Ono naye Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amba akasajja kano akembazuru akemagere nako kayimba ekintu kye kimu, n'obulanga yataddeko ekigambo ogenda. Oyimba kwani ku luyimba runo? Uliriza, tubuuza Bobiwine ebibuuzo. Agamba nti nyimba ku bukulembeze obuliwo obutulugunya bannayuganda. Wajja wa ekirowoozo ekiwayiriza omukulembeze w'eggwanga n'okutuuka okumuyita omutemu era omubbi? Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tumubuuza ekibuuzo ono bwino, wuliriza. Buli ekiri mu luyimba lugenda agamba nti buli ekiri mu luyimba runo ge mazima,
nafuna ekirowoozo ekirukubo okuva mu luyimba olw'omugenzi Christopher Sebadduka eyakuba oluyimba lwa Mbogedde nga alabula Idi Amin Dada eyali atta n'okubuzaawo abantu mu kiseera ekyo we yakwatira enkasimwa gwa 1971 okutuuka ddala 1979 kyokka Amin n'atawuliriza okukakana nga gye byaggwera avudde era nga avuddewo na mmundu. Mu luyimba luno Bobiwine agamba nti abaakutuusa mu bufuzi obaziba emimwa n'abalala obatugumbula okulonda mwakufuula kwa kujerega era alitisa munne ekitala naye kirimulya alitisa munne amasasi naye galimulya ne weefuula omufuzi ow'olubeerera so nga bye wali ovumirira ogenda musajja mukulu ogenda Robert Kyagulanyi Ssentamu kika akayimba ke yayimbye wuliriza bino byonna nga tugenda okubyogera jjukira nti Uganda erina amateeka kwefugira Robert Kyagulanyi Ssentamu eddembe eryamwe bwa President Museveni lyagezaako mu maaso okuggyayo freedom of expression wuliriza yabuuziddwa ekibuuzo ono bwino ozze mu kuyimba olowooza okuyimba obuyimbi kwe kunaakutulako oba kwe kunaakutuusa entebe mu ntebe olowooza President Museveni wa kuyimbira buyimba obwo bw'oyimba era bw'onooyimba obwo buyimba bwo bunaakola ki jjajja Bobiwine yagambye nti ekigendererwa kyaffe si just kugenda mu ntebe ekibiirirwa kyange kubeera mu ggwanga eriri free amasomero nga marungi amalwaliro agalimu eddagala mu mbeera nga ensi enze ali mu ntebe naye nga bannansi bayambadde engule mu nsi eyeyagaza ekirowoozo Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'olinganga kikyusizza wali ononya kampeyini wagamba ogenda ntebe mu ntebe kati ogambye nti n'owabanga siggwa ali mu ntebe ng'ani agirimu onoolwana otya okukyusa obukulembeze ng'ate abamu ku bayimbi banno abaamannya balwanira ku ludda lwa NRM olw'olwanyisa abayimbi si be bantu bokka abali mu Uganda waliwo abasobozi bannabyamizannyo wadde nga n'abayimbi nate ate kibakakatako okukola ekyenjawulo kubanga n'omuwandiisi ow'erinnya Okot Bipatek yagamba nti bannabitone ffe ndabirwamu yeggwanga abayimbi bagulibwa naye balina okukimanya nti kibakwatako olw'abo awagizi baabwe era saagala kulumba muyimbi sekinnoomu kubanga Uganda nnene nnyo okusinga omuyimbi naye ate balina okukimanya nti kikyamu okulya okwe olukwe mu mazima oyinza okulowooza nti olwanyisa Bobiwine era ekituufu numwa okulaba omuyimbi alidde olukwe mu mazima naye jjukira nti totulugunya Bobiwine otulugunya ggwanga lyonna n'abawagizi bo atya Bobiwine okubeera nga omaze ebbanga ddene tokkirizibwa kuyimba ggwe olowooza tekikosezza nnyo mu ggwanga wano waliwo n'abayimbi abalala abatakyayimba olwa COVID-19 ekituufu nnumwa obutayimba naye ate buvunaanyizibwa bwange buleme kuteekebwa ku luyimba kwokka nkola kyonna ekisoboka era kye nsobola mu busobozi bwange okukunga abalala nabo okukozesa obusobozi bwabwe okubaako kibakolera eggwanga waliwo abasinga obuyivu nsaba nabo bakozese obumanyi bwabwe n'eddoboozi lyabwe okutereeza ensi yaffe Robert bw'agamba oyogera ki ku kigambibwa nti okugalawo abayimbi si kya COVID naye kubeera ggwe omuyimbi oweepima mu ntebe y'omukulembeze omunene wuliriza waliwo abagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu abayimbi obutayimba ye ggwe aviirako obuzibu okulaba ng'abayimbi tebayimba yagambye nti kituufu abayimbi balinga batulaba nti ng'abasiru nki agambye atya nti kituufu abayimbi babalaba ng'abasiru naye okubeesimbamu kyatiisa abo abatufugira nga kati balwana nnyo okulaba nga emiziki bagutattana wadde nga olumu beefuula bayamba abayimbi baagala batte bannabitone waleme kubaawo omulala avaayo okubazoganya wamu n'okulwanirira ensi ye abatufuga bakimanye nti abayimbi bawulirwa abantu bangi era nga babeera
era babera balanze chovola banga babagula obusente nga babalimba nti bagenda kubayamba. Wuliriza sema media ensonga ya Robert Chagulanyi Sentamu Bobiwine Mulimba agamba atya agenda mwe mwamuleta full figure of demo mwasi omimba jini full figure na kanguo bya manyedwe nyonga full figure omwabozi wa president ku nsonga za ghetto yarumbye nyo Bobiwine Kuluyimba kano full figure nga yita ku mikutu ja internet okuri YouTube ya gambye nti Bobiwine asana kusibwa mukomera oloku kopa oluyimba lw'omusajja yafiira edda ate nanyo nayonona nga yimba ebintu ebibi era ebitaliyo yagambye nti mugamba agende bwe yali ajja abagamba nti ajja full figure yagambye nti mulekerawo okulimba bannayuganda bangi bazze bamugamba agende analekawo oba agende alagewa mama amuleta Bobiwine Mulimba full figure jeyo agombuto uliriza full figure yagambye nti Bobiwine oyo azalimba abantu nga mumbano mwemuline Harriet Nakwedde yesimbye okukalula kobwa sentebe Kayunga nga mulimye nga nti asobola okuwangula akalulu so nga ate Nakwedde yali yakubwa dda Nantaba ye full figure gwe yayise owa NRM mukalula kombaka omukyalo wa district yeyo yagambye nti singa Nakwedde tiyalimbibwa tiyandigenze mu kooti kwono na sente ze nalinda akalulu ka mwaka 2010 ka mwaka kwa mwaka gwa 2026 full figure yagambye nti Bobiwine tamanyi na kuyimba yeyi yabweyi ya javanti tayena hit yomu nga temulimu bantu balala nga nubiani li Bushman naba alabamu yambangako mukorabo oyo Bobiwine gambola yeyi yabweyi ya full figure wanzo muliro ho uliriza government yogedde uliriza wode ono wenjagala ono bwino yakubidde omwogezi wa government era minisita wa mawuli n'okulungamya eggwanga Dr. Kulesi Baryomunsi okutangaza ku bigambibwa nti government kuliwa oluyimba luno nga takwata ssimu ze minisita ombeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'amawulire ebyempuliziganya era era nga gwe bituukirwako n'okulungamya eggwanga Mama Joyce Ssebugwawo yagambye nti sina kyenyinza kwogera ku luyimba olwo kubanga sinaluwulirako bwe twamukubidde bwe twamugambye nti oluyimba luno Bobiwine agamba nti Museveni nakyemalira ate abantu abala abala abata abantu abo obululu minisita Ssebugwawo yazzeemu nti